Ekikwekweto ky'okufuuza amasomero wamu n'amakampuni ag'ebalama okusasula omusolo kikoleddwa b'ekitongole ekiwoza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority nga kitandikidde munisipaali y'e Kawempe gye bagalidde ekkolero esogola omwenge erya 3R International oluvannyuma lw'okukizuula nti babanjibwa omusolo ogusoba mu buwumbi 8. Omusolo mungi gwa miliyoni 8,700,000 era nga gwakimetinga oluvannyuma lw'ebbanga nga lya mwaka mulamba. Akulira okubanja mu kitongole kya URA Abdul Salam Waiso ategeezezza nti bannannyini kkolero lino bakkiriza okusasula ensimbi zino mu nkola eya kibanja mpola kyokka ne batatuukiriza okubatadde n'okwebuzaabuza. Basuubizza nti bajja kusasula omusolo ogwo empola empola naye ate abasinga bano cceke zaabwe zaabuuka era tubadde tugezaako okubatuukirira mu buntu ne twogera nabo ne tubagamba bajja basasula ssente zino mu bulungi. Ngabadde batwebalama be bavudde wano beyongeddeyo ekisugu ku nkingiza ekibuga Kampala gye bagalidde essomero lya Kisugu Junior School nga no babanjibwa omusolo gwa nsimbi obukadde 10. Amyuka omukulu w'essomero eryo Alfred Kagona akanze kubeegayira baleme kubagala kubanga olw'essomo olw'okuyirwa akatandika ng'asibwa nsano ku mazzi. Are you going to be prepared? I answered in the affirmative. I'm going to do that. Abdul Salam yetondedde abazadde n'ategeeza nti kasenkya lunaku lukulu olw'okuwummula. Kubamu bagenda tewaanyizibwamu n'ekirungi tugenda kikola olwaleero enkya public holiday. Wabula abasabye obutasindika bayizi ku ssomero ku lunaku olw'okutaano kubanga bakulira essomero lino babadde basusse okubawa kyekezibuuka amakyo. Tusuubira nti abaana bajja kubeera ewaka olw'okutaano tebabaleeta ku ssomero. Kubanga essomero lina abalikyali liggalo. Agambye nti nabo ng'ekitongole tebalina kyakukola kubanga gavumenti mu mbalirira y'ebyensimbi ey'omwaka gwa 2015-2016 eriko omutemwa gwe yabalagira okugikunganyiza era nguno tebannaguweza. URF ayonye ku bye bakola naye egezaako okutuukiza obuvunaanyizibwa bwayo ate omusolo guno si gwa URA gwa ggwanga lyonna. Amenye n'agamu ku makampuni amalala agabanjibwa omuli n'ekisaawe ky'omupiira eky'ennakivubo nga bano babanjibwa ensimbi obukadde 5. Kampani endala zikyali nnyingi kuliko nga Parambot Distiller nayo twagigalawo okodde emyaka ng'ebiri emabega. Afuwa Nakityo yakusakidde eggulu eno kwabukedde TV.